Tubinje birunje bikoledda government ya NRM buche kwatankasi mu mwaka gw'olukumulenda mwechina na mumukaga ebisinga birabwako bino biresewe enkulakula naye mugundu bichusize embeera ya bannansi biyambye ko bannayuganda okufuna embeera y'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo okozo otyo okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana tuyenga ku mupulogulaamu Amazima buli lwa Sunday ku ssaawa 2 ez'akawungeezi nga tutaanya nsonga ku nsonga n'okukuba ttooki mu buli bikoleddwa gavumenti eno pulogulaamu Amazima buli lwa Sunday ku Star TV nze Kalonduzi n'omukyala Joy Kyakabaale. Kale essaawa ziweze 2 ez'ekiro kya leero nkwebaza gwali kumukutu Star TV okuva makere na okutuka eno kubiri nga tuli butola gwe n'olutimbe luno olwa bannansi abogera olulimi Oluganda. Nkwebaza nnyo emirimu gy'okedde okukola ate naawe ali mu nteekateeka y'okugenda okukola emirimu Katonda akwanguyirize by'ogenda okukola. Njagala okukulisayo bonna abava mu mirimu egy'engeri, abava mu mikolo egy'enjawulo, abava mu buli kintu eky'engeri yonna naye nga mukimaliriza era nga muli ku lugendo oludda eka mutulaba ku applications ez'enjawulo olwo applications eziwera kwe mutera okutulabira ebyo ntera okubifuna mu bannaffe abali emitala w'amawanga eyo nti mutera okutwota obuliro naddala ku mikutu olubuna mitala. Nze yali Fred Sembajwe muzukulu wa Mutesa Sirebu Kesa Butambala abaaniriza olwaleero. Wiiki ebaddemu ebigambo bingi bukyanga etandika ku kazoba wa Mande n'okutuuka olunaku olweggulo ate n'olwaleero we tugifundiikiriridde ebigambo bingi bye tugenda okusinziirako okutemaatema emboozi ezo tuwongereko Amazima munda mu ggwanga Kenya okulonda kwali ongenaku z'omwezi mwenda ye wiiki eri n'okutuuka essaawa eno tebannaba kulangirira mukulembeze mu kalulu ako abeesimbyewo bana okuli David Mwaure Waihiga okuli Professor George Wajakoya okuli muna UDA Samuel Arap Ruto Gatakone Raila Odinga Owazimio la Umoja abona tekunaba kutegeerwa muwanguzi ki omuwanguzi aina okufuna ebitundu atano nakaluka mu buli 10 mukaluke gwanga erya Kenya eye mbozi we erya utwala byeko ne yafesi ya saba minister ngegama tegenda kuteka ensimbi no ziwera obukadde bwe za America obusoba mu 10 zigenda kuyamba bitundu naddala ku nsonga ya bigwa bitalaze izo sente nyingi sente za America bwezi kutuzogerera mu bukadde tuba tuli mu sente nyingi ate ngo yogera ku dola so bukadde bweza dola obusoba mu 10 na ulide minister angageza ko kulungamya ku nsonga so ibigambe bila bigenda kusinziro nengo kusinga enyera tugenda kutunulira ku ekiriwo kakati bannayuganda beyaguza lujja abasinga ensonga z'obwavu ne government enteekateeka zeerina okusobola okuyamba abantu okwekwanya n'okwekemba ebigambo ebyo bigenda okukulembera nze balamusizaako naye ate ne mukyala Joy Kyakabaale naye kabalamuseeko tutandike pulogulaamu abali mwenna abatulaba abatugoberera wetubeera wano tutera kusooka na kwebaza Katonda abatusobozeseza ate n'okubasaasira abatasobodde kuba abalamu kaakano tetumanyi oba engeri yonna waliwo ekiddako nga bagenze naye tuba misinga ate n'abalwadde n'abayita mu mbeera zonna ez'okulwana bannaffe mulwane kubanga ebintu bingi nnyo entalo nyingi ezifuukuse empya zimubale temumanyi nkuba nanwana kati ebyo byonna kyovola batwetaaga nnyo okumanya wewaawo tituli ffekka kubanga bw'omanya nti oli wekka mu mbeera eno bweti ate weeyongera kugwa mu maanyi bannayuganda tubeere n'essuubi tetuli ffekka tubaaniriza mwenna era tubakulisa byonna bye muyiseemu Kyakabaale wiiki ekutambulidde eti eno gyetumazeeko wiiki ndi mulamu ebirala byonna tebirikwata ku bannayuganda kugaate byo bidira gwe bibyo naye ng'ekikulu tuli balamu abasobodde okuba balamu ate tuli bulungi nti lwaki munaffe tusobola okutambula ne tujja mu studio ne tuwagala ne bannayuganda nesi waliwo abantu nga tasobola na kuva waali ebyo byonna tubitunuulidde kale twebaza bwebaza tusookere mu
gwange lya Kenya ku muliraano. Ebiriyo birina kye bitusomesa, ebiriyo birina kye biigezaako okulungamya mu nsi eno. In fact, Africa wetwogerera kaakano, Kenya eyinza okuba nga yekutta omumulyo gw'okulaga nti demokulaasi asoboka, transparensi asoboka. Bangi bali munda mu gwange lya Kenya, mmanyiiko muzeeyi ogora, mulamuzi, mmanyiiko abali ku opposition bali eyo. East Africa twasindikayo Jakaya Kikwete okuva mu gwange lya Tanzania. Akalu ke Kenya, kikye kakyasiiga ku bigenda maaso. Akalu ke Kenya kakyali mu lugendo. Mu lugendo, kakati olugendo olwo, tulaba nga terukanga, naffe kubanga naffe, ng'abaliraanwa, tubaagaliza mirembe. Yes. Emirembe gyabwe emirembe gyaffe. Naye nga bumanyi, tetusobola kufundikira. Nga tetumanyi kiki ekiddako. Kyetusinga okubeetaagako banna Kenya, nti engeri bataddemu amaanyi n'ensimbi n'obumalirivu n'okumaliriza bumalirize bulungi. Kubanga waliwo okutandika mu ssente amaanyi n'otuka waliwo ennyino ga sijja ki sikisuula sikita sikkiriza awali obuzibu naye nga okunonda kwabadde genuine. Yes. Ate era n'enkola gye baakozeemu njagala bannayuganda bategeere nti enkola yesinga obulungi. In fact, waliwo ebintu emundoza bye bagenda okubaako bye bayiga. Obubbi bw'obululu tebubbi bwa opposition oba bali mu bukulembeze. Ibanga jadda, oli wafuna chance yonna agikozesa. Kabe bwakya kabe watya. Kati engeri gye bakikozeemu, media bagitadde ku bbali naye wuliriza buliza mu bisenge. Kati abakulembeze, kubanga obululu babubbira eno mu ntandikwa eno. Ne babubbira wano wakati nga balaba nti tumwongereko kiggwe nakyo kale ne babawo engeri yonna gye bakola ffe gye tutamanyi. Kale omuntu n'asigala nga yeemulugunya. Naye Kenya ku luno baabuliddwa we bayita. Abafere b'obululu baabuliddwa we bayita. Kati ekyo nakyo kibaleetedde okutuula mu miti balowooza ki ekiddako. Naye ng'ekiddako bannakenya engeri gye baakirwanirira kubanga jjukira na kino kye bakoze waliwo kye baatuukako. Yes. Waliwo omuwendo gwe baasasula. Yes. Kati n'olwekyo banyweze bunyweza kintu kituke ku ntikko kubanga bwe kituuka ku ntikko politically Kenya politics zigenda kukyuka. Yes. Completely. Kubanga kati omuvubuka onazze ono Ruto gwe tulowooza nti ayinza okuba lyakalulu. Enkola ye yati alabirira atunulira omuntu wa wansi. Ate omuntu wansi naye alina ennugu ku muntu wa waggulu. Yes. Kaakati waliwo akayisanyo. Kaakati nno balina ate okumenga suwa tetibatandise kutiŋŋana. Kubanga kinakimira kina mungi mu Kenya waliwo tribes ezibadde ngagganga zo zirudde mu kintu. Mu kintu, yes. Kati sawa zino okuba okukibajjamu. Abakikuyu n'abajaluwa. Abajaluwa ate si nnyo. Naye abakikuyu. Anti abakikuyu n'abakalenjini mwe bali. Bo tribes zaabwe kisinzira naye nga waliwo abagagga balina ssente. Kakati ebigenda okubaawo kuba setaani tasobola kuviiramu awo. Tasobola. Sitantalwanyisa munafu. Kati engeri gye bwakabaka bo bayinza okuba nga babuyuzizza. Naye kati ajja kugoberera bali be yawa. Togenda na byange. Tokurosinga nabyo. Kale wajja kubawo kavuyo. Nze kye mmanyi nti ne bana balangiridde. Tekijja kugwerayo. In fact, Kyakabaale said discussion ennungi. Kenya tukyajogerako nti bitambudde bulungi. Naye ekigambo kiri kumaliriza. Kubanga wano bwe twogerera abantu banaamatira ku buli luuyi. Baabadde batandise dda n'okulwana naye problemu nti tebali amanyi kituufu n'obulimba butono. Bana bakatabuzi ekintu bakinoonyereza nga gye bakikolamu kikyababuzi. Kye kisookera ddala. Naye nga bo bannakenya olwaleero bwe banaakalangirira nga bwe kali, jjukira almost win-win. Obululu bonna buli muntu ali ku munne. Kakati banaakalangirira nti gundi awangudde. Wajja kuwa wabagweri. Kubanga bangi buli. Ambulance bazitegeke. Kubanga waliwo babadde sure. Ate zino ennaku zirese nnyo anxiety maye abalwadde ba pressure kati n'abasukaali. Ndoze mu makliniki. Bangi kati ekintu kino
kirimu enkyuka egenda okubeerawo nti eyinza n'okuaffectinga ne Africa. N'abantu abalala b'ebbali bbali nabo ne bayigirako. Tuba tuba n'okulonda okutuufu okw'amazima. Abantu basobola okuleeta enkyukakyuka. Waliwo ebigambo ebyatambulawo nti waliwo abalonzi abaakwatibwanga abamu nga bava mu Uganda okuyingira. In fact, ebigambo sijja kwogera bigambo bya gundi. Gambye obulimba tebusaasaanye nnyo mu kalulu ke Kenya. Sijja kusobola kwogera bintu ebyo kuba bya Facebook. Ebintu ebiteekebwa okwobyolaba si byangu. Kati omuntu bw'obyeteekamu biyinza oku tebiri gundi tebinambalirira. Kenya kiki gwe mundaba ebintu kijulisizaawo nnyo okulangirira omuwanguzi? Kenya ejja kulangirira naye enkola gye yakolamu bwe baba nga bamanyi nti gye baateekawo nti oli omwami ayagala kutuukiriza kiri naye balina okuba nga baawa ensonga kuba luli nga bawoza waliwo nga gye beewolereza. Bannaffe tulangirira obululu tetuweebwa budde bumala. Tukola ne wasiwasi tetumanyi mu makubo mwe babbira. Bakyayo buli mpenda yonna ne bagiraga ne bagikuba ku mmeeza ne bagiteesaako. Kwe kuteekawo embeera eyo nga kyonna ekigendererwa kulaba nga akalulu kabeera protected. Kati enkola bwe banaagigenda maaso kuba baazuula ekyabikolwa kyabireeta. Kati era n'abaazibawo ebituli awo ne batuukiriza neza ennaku bajja kulangirira pulezidenti omutuufu. Okay, Uganda kiki kyesobola okuyiga mu kalulu ke Kenya? Buli lwe tulowooza okuyigira ku bantu tetumalaako. Tuyige kale. Kati kubanga nze ekintu kye nayiga era kye mmanyi ku ssaawa ya leero nti nno omuntu bw'aba ayogera nsobola okuggyamu ebigambo kuba biba bikyali bigambo abatannabifuula bikolwa. Yes. You get my point? Yes, yes, yes. Nga ye ayogedde ne ngandi kiri ekigambo kankitwale nze nkifuula ekikolwa. You get? Naye nga kiba kigambo. Kati Kenya byola bigenda mu maaso byonna bina byolaba. Ffe twabiyita mudda. Kenya abantu abakafa wano Kenya tebasse. Politics wa Kenya tena bwafanana. Tulina ebituyigiriza bingi ne kusala ebyo ebituyimirizaawo. Tolowooza nti tuyimirizwawo ne politics wa Kenya. Nno ne kusaawa ya leero singa tuba tutunuulidde gye tuva tufunya taxi nyingi. Tuziwangudde tutya? Olwasobola okugamba nti ekyeyolese mu kalulu ke Kenya olwabadde basuubira nti oboolyawo Uhuru Kenyatta bandikutteko ku misuwa gy'ebyensimbi egya Ruto ne bamunafuyamu kwe nti kyalabise engoko teyakuze teri yafudde mu kampeyini. Ebyo byonna bikolebwa ki? Bakyalina biwundu bikyalina fresh. Jukira tebakola bino in their wish. Waliwo kye bakola ekyabatuusa ku point eyokuwanika. Kati buli lwe balowooza bagamba ho kiri tekidda. Myaka 15 gw'olaba kakati mu myaka 15 wano nga tuli mu bukulembeze. Gavumenti bali bakyajagala bali bakyajifiiringa nakati bakyajifiiringa ekyo bali bakyajifiiringa lulina ennyo kati nabali bana Kenya bakyajifiiringa kati omujiji gukyuse emyaka kakati kati ffe wano Russia tukifiiringa nnyo omujiji gukyuse ennyo so kati bo bana Kenya kikyali recent so kyovola bakola byonna balifa n'ababuulira enjiri n'ababuulira enjiri ku rediyo n'ababuulirira bonna bamaliriza mu ekyo ntibalifaringa kumpi ennyo so kati kyovola buli mbeera eriwo eri ku bunkenke nti n'abakulembeze bennyini tolowooza nti bye baayitamu bo tebaalaba nti baakozinga okuyiwa omusaayi innocent people baafa olwa politiking waabwe omukyamu n'obubbi bw'obululu so kati mu buli ngeri wano kye tulina okutunuulira nga bannayuganda mu byetula bye bakola tewali kye tutakola wano buno bugagyise balondesa tubulina wano. Enkola yonna tugirina naye obuzibu obuliwo nti ffenna bannayuganda tuli babbi naddala bwe kituuka ku kigambo ky'ebyenfuna. Opozisoni abba lwatabbye ne bamubba, wa muvumenti abba lwatabbye ne bamubba, teri akkiriza teri awunzika nga akiraba nti butuufu akalulu ate nga baba batuufu kubeera bakabba. Kubanze tewali bululu wano mu Kampala kati nga Kampala Central wano Muhammad yabba gundi oyo omusajja wa Nyanzi. Yamubba butereevu. Nabala kyovola babisigala bihunti ng'omuntu nga abibanziba genuinely tebalinzibye ebanziba kye kireeta abantu okuzitowa ne baabika.
Naye kati bambi nyanza abduse nagenda mu kooti naeta kati yawalabi wange kintu n'emyaka giggwayo. Kituufu. Naye n'oli naye alina kubanga aziryane mu ngeri yalina bwaziryane n'aba mukwatiridde. Kye kiri ky'ogambye nti sente bweyingira bwe muntu abba. Kakati n'olwekyo e Kenya bo bali ku kiri. Bali ku kiri ekigamba nti ho. Ho. Ate ne ekonomi nayo kati ogiraba olwa COVID. Nabo balina we bali. Tebasobola kutandika kutagala. Bwe batagala bayinza okuyiwa Kenya ku ttaka. Ate n'abazungu nabo aba investinga mu Kenya nabo bali alert. Security y'abazungu naye tunudde balina ku makinga sure nga democracy ono atuukirira kubanga ensonga eyaleetebwe n'okubaawo n'okuyiwa omusaayi. Baagituula ne bagyogera ne bagitemera ekkubo. Kati naffe bannayuganda obululu bwonna bulaba bwe tumabega tulonda tewali kalunda kamu movement katawangulanga tekaliwo. Tubeerawo n'abannayuganda banjulira. Naye problem eriwo nti tulina omumwa bampangu ddali nga politics wa opposition wa bigambo ebikuba ate ab'ebikolwa. Kati nebiba nga tebikyuka. Okay. Batubbye kati buli lwoba ne lwekwaso tobaako kye weekolera. Kasoga ndi senga yandoga togenda kuvaawo. Yes. Ne bw'omanya nti nze nsobola okugenda ne nkola byennyini okukola osobola okugenda n'obikola ki? N'obikola. So tulina okwegendereza bannayuganda engeri gye tulabamu ebintu. Kenya tugirinde weemaliririza tulabe era tweyongere okusaba. Kakati nno ate banalangirira omutuufu tewali kikyamu kigenda kubaawo. Okay. Kujjako nti Kenya ejja kufuna transition z'amaanyi. Okay. Ne oppositions nabo bayigireko kubanga opposition ba Uganda balinga balowooza tibaali bagenze kusalawo. Okay. Mucyeke Kabale, bw'otunuulira akalulu ke Kenya abasinze okugenda ba opposition wano mu Uganda. Bagenze kutunuulira mbeera oba kuyigira ku mbeera? Bagenze kuswala. Ate embeera kati eringa ebalumiriza bennyini. Embeera eringa ebatadde mu mira beerabe. Exactly. Beewuunya. Bagenze bali kwani? Ku Raila Odinga. Abasinga. Bonna nga bwe balaba. Kubanga balowooza Raila Odinga ayogera ebintu ebiri opposite. Ayogera ebintu ebitoogera ku gavumenti eno bulungi. Kati katugende n'oyo. Kati ne batuuka Kenya ne bamanta aliroogera abalabi n'obukamera n'obusimusimu nga balinga ba tourists. Tewali oyo si politics. Politics nze nakirabye nakyo tukifuule nti kikolwa. Nga bw'obeera omulimi, nga bw'obeera okola practically ebintu. Bw'obikola ng'oyogera bwogezi tebisobola kulabika practically. Politics wano wafuniddwa obuzibu. Tetulina politician aboogera obwogezi. Era ye pulezidenti akyabatambuza lwakuba bambi akuze naye abadde akyabavuga nnyo. Okay. Kubanga mu butuufu politics wamu wa bigambo kati. Okay. Kenya Uganda tewakyalina zinambuzi. Kumpi n'amawulire TV sechina byakwogera bannayuganda kati olugambo balusenguliridde Kenya. Era twawumuddemu. Amafuta tegakyalinnya nnyo. Galudde okulinnya wiiki bbiri. Ye tukyogereko ekyo. Duli nga tunaakugenda mu kalulu ke Kenya ng'amafuta galinnya buli lunaku. Nzijjukira bulungi nze nvuga motoka. Buli lunaku. Bukyanga olunaku olwokubiri nga mwenda lutonnya n'okutuuka olwaleero. Beyiyemu. Kati ebyo byonna byonna obiraba. Bano bannaffe abaliyo. Baate tebali nti gavumenti yoli gwe bawagira. Banoonya ne bubabeerawo obuzibu. Ne bukosa Uganda naffe ne tufuna we twenyigira naffe ne tufuna we tuyitira. Buli lunaku wabeera ku bunkenke obw'okulaba nti wabeewo akayengeyenge tufune we tuyitira. That is all. Naye ng'ate mwattu baasuubiza amafuta mulina lizaavu mwatereka. N'amakubo ne tugakyusa ne gayita Tanzania. Amakubo byonna ne mbi. Naye ng'amazima gagaliwo nti politics wa Uganda. Ow'ebigambo era ne wavaayo kakati nga waliwo omuntu omu gwenda ba among them Mugisha muntu ono bw'anaaba nga kyayogera kituufu nti ye ali ku wansi ku ground yakola kati oyo akola oyo tuyinza okugaa nti akola naye ebigambo by'okudda wano mu Kampala n'okola obushabiki n'oyakano ebyo bantu babitunuulira butunuulizi tebabivaliwinga kubanga at the end of the day banoonya ani atuleetedde emirembe.
ani atedo omwaganya wachiro kubako chetwegasa kati nawe bamusasira kuba naye government gavumenti yeffe ebigwate ebiraze bino biyinza okuba nga bye biresemu enkenyera kakati for example olaba kati nga bwe tuli wano ekigambo kya inflation ekyokuba nga ebintu birinnye sente Buganda sabuni for example wali omugula 15 kati n'oba nga omugula 1,000 ezo 15 baziprintinga zaavaawa ezeyongeramu kati neweerabira nti gwe ezo 15 zeyongeramu onyigiriza baki bannayuganda gavumenti yo singa teprintinga sente ezo 15 ojja kuwanika okuziba kiri ekituli ekyezeyongera kasita gavumenti enebera serious neta printinga negemerako sabuni ajja kugwa ebbeeyi yennyini kubanga ezo 15 zeyongera muzivaawa bwaba tebazirina abantu bamuvaako kyekikyogezako anti kati okumuvaako kukuno abantu basooka nakukekereza wakati bw'oba ogenda mu maduuka ogera n'obuuza nti bannange nti tetukola omutunuulira n'omanya nti kati wazikamula zikendedde kaakati omuntu bw'ava kukekereza kati nadda kulala ekirala ekiddako kubanga twaliwo mu ggwanga lino nga ne sabuuni tiwali naye ng'abantu booza kati gy'okoma okunyigiriza omuntu naye gy'akoma okusala amagezi kuba gavumenti yo tesobola kuprintinga sente kuba ejja kubanga olutalo ewanguddwa ebyewanise ate ng'olwo kati sente zinaabuuka kati ate jjukira ezaffe zikola wano wokka nga dola etufuukira expensive so kati ebyonna byonna gavumenti eba ebikolaki ebitunuulidde gwe bw'obanga olaba nti essaawa zino oli Kenya oseesaamu otudde Kenya tulaba nti mu hoteeri woli oli mu kuswala tukyogereko waliwo n'abantu abamu abalina endowooza egamba nga ye ebirowoozo bye balina ekintu kitabuke naye nga effect yaakyo ngaye nga yasuubira okubeera ng'afunamu ekyamakulu singa batabukawe bwe babodi nga beekalakaase nga era bali Kenya kati bagamba era kusaawa zino mu spirit ebafuga eri defeated lwakuba nti emyenge gye giba comfortinga kuba mukyakabaale ogedde ekigambo kyoola omukwano gwe mbali ngenda kukola leero naŋŋamba bw'oba ogenda kwogera ku naye ndowooza we busia bwe Uganda bw'oba ogenda kwogera ku Ruto nti yagenda okuwangula tekyali ba mukwano nze ndi woodinga emugamba nti ye emugamba kati akaluka Kenya mukulu wa Fulache Bukati afuuke Sulimani agambe nti omwana mumuleese kati oli yawangudde naye olw'okuba nti olw'amagezi kampona atawangudde odinga ate kiyinza okushokinga ensi kubanga nze ntera okubagamba nti obukodyo obuyinza okugwayo naddala nga Katonda alina omukulembeze gw'aleese kati mu byonna tutunuulira ki bannayuganda bannaffe leka tuleme kubeera ekintu ky'okusegererwa mulyobeera nga obwoba oli opoziiti nga buli woli oyogerera ku bubi eggwanga lyo wotula mu hoteeri emboozi eba Uganda Museveni Uganda Museveni bannakenya balaba abo Pulezidenti Museveni bw'aba ayitawo wali bajjula ku kkubo bamwagala okufuufi n'abalonze Ruto bamulonze abamu nga bagamba omusajja ayina endaba nga eya pulezidenti kubanga ayagala kuyamba muntu wa wansi alabika ayogera ku byenkulaakulana kukola kutya abo nabo nga bakamuwadde olw'ekyo kati nga ggoli eyo oli ku Museveni Museveni ekirala okirabulabi nga bw'oba obalaba bano abakulembeze b'e Kenya ne Uganda wano twetaaga okufuna omukulembeze nga tukwatagana for the peace of East Africa tetusobola kufuna muntu nga naye ataze kutukanikiriza olwedde nga tuli mu byakanika kati ye munnayuganda owopozition ekyo takiraba yalaba nti oli bwanajja kadwangu bwanajja nasanga naffe nga tuli bakadwangu twajja tuyambako okusajjula eggwanga n'okuliyuzayuza waliwo abantu abaweerereza mu ndowooza eyo kakati n'olwekyo bannayuganda bannange nsuubira politics wa Kenya tatuyamba kinene okujjako bannaffe ab'opposition batulaze ki omanye nkimanga emaze okwambuka omuti waggulu n'ogiraba yonna nekedness yaayo nabo bwe babadde kuba kati mu Nairobi bakolayo ki ye bakyayogera kikati kubanga bakatuukayo ng'obawulira
kugaka kiki kidako ngatumalize wali wano no gamba anti binebyogerwa ba minister ne bagamba kakati amafuta ga kulinya mu bisera bya kaluke Kenya tugenze munna in fact kirowoza ko singa kyali kyaddala mu bigambi byali bitambula lwakubiri lwakusatu lwakuna lwakutano lwamukaga sandi ennaku mukaga twandi bade twetuze banafu bana Uganda ndagala kubaza amanyi nibwe bangano ejja kujja niwe ga mafuta bijja kuterera kuba mukulembeze waffe ye mukozi yanonya solution yetayebaka atakula wano na wali ezo weeks bili tumaze nga mafuta tegalinya bwali waba predicting and by today kajja kuba gali kumutwa abo bebasinga obungi lwaki buli kyogera mukamwako kiringa kugamba ekikolima eki kugatengo kyogera nawo kituddemu kuba nawo amafuta jaga gulogo mutwalo gona bwala mbotubuli ati gajja kulinya buli kibawo kiku affectinga opposition ya watamidde banna Uganda ndi ni wayogera olabira ddala nga wishiye kuba kati wishiye yalwa bubi tafayo basenga wango bakojja wango bantu wange mu mafuta gano agenda kubera affected opposition ye kiba dibiza Kyakabaale kambuze ne kibuzo ngolese kigambe eki opposition omusubira kola kya tayina bikolwa nga yali nakwogera bwogezi kuba kati andi kati wawo yali badanonyeza amageza agokola kubanga nkuwadde example amageza agokola kati kuba gokogera gamulaze kuba kati omwami yabagamba tayina resources yabagamba nti by 2026 omukuru opposition ajja kuba wedde yali ategeza nti omuntu tayina bikolwa anaba kungula ki ntisere kati nolwekyo bana agenda mu maso we bati ate abantu bajja batamibwa ddala you get abantu betamwaga kati nakano kiwabadde balowooza nti bakalese kafedinge mangu nze ndoza badde ku ground kusomesa bantu badde ku ground wawereza abantu bagamba balina amagezi nze ntera okusoma obuntu muntu obumu nosanga ng'omuzungu yajja mu kifo gundi n'akikyusa naleteka mu essomero teyali politician n'atyamba nazimba obutale n'akola ki n'ekyo kyalina nga kuyitibwa kitwale ku kyalo genda osomesa abantu kale by interpreting the constitution nga gobulirwa ggulu olina wootula ogenda gombolagombolola weewadde wannakyewa wakusomesa abantu amateeka ngeri ki gye basobola okwewala okubabba amataka waabwe gwe kikole mu myaka etaano oddewo esimbula abantu bakuwakalu nimulekerawo okubeera nga musuubira obululu mu kuvuma gavumenti mu kutaataganya linnya lya gavumenti mu nsi yonna mu kuvumaganya really kubanga kati weewera ng'osobodde okubaako kyokola ku kyalo ng'omali oli constant okitaddemu essira omaliridde bannayuganda balabanga kibaganyirwa lwaki tebagamba nti omuntu agende mu paalamenti atulowoleze so mukole ebintu ebisobola okubawa obukulembeze nga ate tebuvudde mu kweyiya kuboko okweyiya oluvannyuma kuyinza okuvaamu ekyo bulabi era 2026 nze ndinga alengera bwe mutalabe bulungi ababadde batandise okuwoomerwa entebe ziyinza okunyogwa mu ddakiika 2 newejjusa nekyakutwala mu serena nga tokyasobola kwetwalayo kati tugende mu kalulu akabadde ku lwokuna wano gogonye eyo ati nebusongola tusuubira yakalulu mu kaseera kaaga opposition musawo esemba yakalulu yakavuddemu naye nga demokrasi bwagamba abateeseteesa akalulu ne kakugwa era wa NRM n'awangula te akalulu tebakavaamu bakola batya bali abaana babazi Kyagulanyi tesobola kukwata ssente ng'amanyi tagenda kufunamu no ekibiina tekyasobola kusponsalinga muntu oyo lwakuba tebasobola kukikwatulira bateekawo embeera y'amabaluwa ga King naye nga munda mukyo batunulira ekintu bagani olaba tubadde soroti nekiyiika kati ate tudde naye tutwale kati wefuule nti essanyu tulifudde busungu tumanye busungu tufudde essanyu balina engeri gye bakola politics wabo wa badabadabakati oli kandidate ne bamusiiga enziro n'afuuka mubi balibo kasita Kyagulanyi ayitawo nabanga ekintu ekyabalaze nti mubeeko bamukizannya as long as kubanga tetujja kufuna ssente za kuinvestingamu naye tetwagala the other side batutegeere wawe tugwa tebaagala ekyo kiba kitasobola ku kati ya jifasiteti ngafunirewa olwede bamaze okutegera nti movement
ground is strong. Jukira wote bali ku ground. Wakaja 2 years ago. 3 years ago. Katibama inte baina miyandia. Atenga bibaba deo ne candidate buka. Ne candidate ya vayabu vi. Na aga ndinajira ati ngonga wabamanyi. Nenga chibuyaga ye yagenda. Chibuyaga yagenda ne biyasula ya bisula. Biyetasula. Katindoza wabamanyi bubanga utunuri de. Ebera bwetyo utunulire embwa embwa kasitema nti kasasula kuli kwentiro kulira era ne watotese ekyo ntu ekeyita okunekebera ko naye nga opposition te yai nadala nupte yai na milandi ya wansi wata wasobola okulowooza nti amanyi ge NRM si ba candidate kuvaamu wabula okuvuganya nti nandibadde nga kyandyogeddwa bwekitonga bwekyogedde okuvuganya kwandibaddewo ye demokrasia nti naye bwoscaring abantu ne badduka mu kalulu oyinza okuba ngaobaguze buguzi tewali gwebagula bali kiba kibalo naye lwekwaso n'ababikanga bulangiti tewali bali nkugambe babala ne bamanya nti egogonya tetulinayo kalulu kati opinion yotugamba mu Uganda nti bonna tulinawo abantu tera twawangula Uganda batu bakalulu. How do we cover this? Mshifuna? Katikuwe kwate kubo, ni waga now what we do. Vayo, na yebo vayo tuwe kwa sachi. Na inga bottom line, tebali na facilitation. Oyo mtu anatambula, ngatayina mafuta. Obuluno kuma ubox koka, oliaka kuma ayagala send. Ato ya ze na ye talina send, abada avudenga looza. Ekibiina kigenda kola ki? Kumusupporting. Bino ebibiina byakatandika bali kungula omulaba kungula akaze naye munda mubisi. Bino balagaga na mu ofiisi gaffe bino ebibiina byakungula ekiri munda kyo kiri empty. Naye lwakuba nti nga bwe bamanyi politics w'eggwanga lino. Bannayuganda mulakinga okutunuulira ebintu beyond. Awo olina akutwala nga bw'alaba nga waliwo omuntu omu gw'owulira naga nti oli yakanferera emyaka ebiri. Yagala ogwokutaano olabuke. Kati n'ekyo ebintu bwebityo. Bwebityo bwebiri tewali gye basobola kufuna kalulu kati. Okay. Mu by elections zonna kumpi NRM eba yeerisankuli nekireetawo ebibuuzo bingi. Ekimu ku byo nti ndowooza bw'etaba bizo NRM esobola bulungi okubba akalulu n'okuinfluensinga buli system. Ekuuma akalulu eteekateeka akalulu na buli kimu. Kino kisobokera wa naddala bwe mutaba bize mu maninga power. Ekyokubba kiki ate kyekireetera naddala opposition okubeera nga ebintu bibalema. Biyekwa sono wabulabe, takuwa chance kukola wakumanya ingilisi jyo jisola kuruwana na mtu wa gobo competing na ye. Kubalu wekwa sayangu wa mango kukamfatinga. Tetuwa banga bululu. Actually, babi ba bululu. Elane uola bila na fetubela kubunkenge. Kubanga watu mbako, chovola ba, okutubba kutulete lafe no kusituka. Polisi maje, nga bageza kukwe wala echiricho kubo bululu. Tewali kirana. Tewali kirana ekimuneti batu wangu langako. Okay. Dwakuba nti ebigambo byabo byakukaaba. Nkungubaga. Kungubaga. Kati ate kirungi ky'okungubaga kuno. Nti kyote kiri harmful. Ngokutingana okukola rioting, rooting. Kati awo tubalekawo wali comfortable, tubali na buzibu. Bakubebe kubigaze, bakolebe. Nenga movement echali na amanyi. Okay. Singa movement Katonda atuyamba. Netubanga febe nyine aba movement. Tugenda tuzimbe misingi migumu. Nemuddamu kuzimba misingi. Ngabo tulaba amaje. Amaje olaba nti abakulu bonna abava mu nsiko abasinga bagenzi. Naye nga ate ebifo tebabirese empty. Kati ne movement etanga okuzimba emisingi. Ey'abantu abavubuka, nvumulo, abangi abanaasobola okubeera nga ekibiina bakinywezezza nti bo basobola okukitwala ne balumba. Kuba kati omulembe guno omuto, gwo gukozesa kigambo kulumba. Balumba. So kati ateffe twakolanga gwa kuyega. Ne bano balumba. Okay. So tuletaga abavubuka nabo abanaasobola ng'okulumba. Kale. Batuwe kusimu, dakika ziri asatu mutane, asatu mukaga, ezise ku saawa ebiri ez'ekiro kya leero. Njagala kulya bantu kye bateesa n'okugenda tugende mu miramu emirala. Twalabye n'oku
promoting abasirikale kyo kyabaddewo ensonga nyingi ezibadde zikyaliwo tetugenda okutunulira mu kitundu ekyokubiri kino ekifundikira amazima g'olunaku olwaleero ennaku z'omwezi 14 gy'osinzirayo ku bugazi bw'enseeno njagala kuwulira ky'olowooza ku bye twogeddeko ebisoose bwe zina naagiramu essimu ffe nga tweyongerayo kubanga emiramwa gyo gikyaliwo kawewa ndowooza ne kitwaliddewa mu n'ensonga y'okulonda kwonna. Halo. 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 Wangi sebo. Wasiri okyange. Sebo ndi bulungi ani ono sebo. Ono igajja ndi mu kibuga kye Mukono. Ee taata. Nda nfunye okulaba ku misalaga amagole. Tumwagala nnyo wano emikono kubalekera amazima. Yes. Ekisinze okusiba abuvubuka mu bwe busibe bwa maaso. Kuba abavubuka ife ndi wa myaka 25 naye njagala nikitaala Kyakabaale kubayitira amazima kufe nare mbe Uganda gyefudde ate sikuta amaaso wano mu kibuga kye Mukono tumwagala nnyo. Kale. Okay. Kale tuyanze nyo Jackson kuva Mukono ne banna Mukono. In fact abantu beyo nakisoga lugazi ntera nnyo kutambula nabadde ne kutambala eggulo ng'abantu TV bagira bannyo ya Star TV. Halo. Halo. Wangi sebo. Jebale ko tata. Kale sebo. Ani ono sebo. Ono yogera ne Makumbi Godwin. Eh tata tesa tuulire. Ai chama. Makumbi Godwin. Meme badenga mato. Ogenda kugamba nti ekyamazima Kenya ebalwa okulangira Uganda nga tubayamba ku waliwo. Sawa webale kuweereza. Kale sebo. Amani na busamuze ali okuva ebusaabala. Ee sebo munnabusaabala. Ekyamazima mutaba Kyakabaale ensonga azoogera. Aha. Mu kuzoogerako njagala akkirize nti twagala okumwebaza okuvaayo n'abaata eddoboozi lyateekawo. Yes. Naye ate naawe tukwebaza okuba nti weewaayo n'oweereza pulogulaamu nga oli mulama gw'omuvubuka omuto. Okay. Naye ate njagala abantu bajjemu obuyimba nti abavubuka b'ennaku zino tebagala nti abavubuka be babi. Njagala mutaba Kyakabaale ategeere. Nabyo byennyini ne gavumenti gyakulembera nabo babeerako abavubuka era ne balimbalimba bavubuka bannaabo okuyingira ensiko era embeera eriwo kweno gavumenti tewaliwo nsobi gye baali balowooza nti erina okubatwala mu nso ndibawaaliwo ekizitu babaali mu sisitemu nga basobola okwebereza muli ne basobola okutuwa ekifaananyi ekituufu ekizibu kye balina kwe kutufuula abavubuka. Tuli bayaye, tuli babi, mu kiseera kino ffe tuwuliriza, tuli bagume nnyo tetwagala kugira. So ng'ate bo bennyini be balimbyebimbye abavubuka buli lunaku, babagamba abavubuka mweteeketeeke mwe bakulembeze b'enkya. Naye enkya bagambye gituusa buli lunaku be babeera bo, be babeera bo, be babeera bo, kati omuvubuka aliwo w'ekiseera kino, ali ku mulembe ogubadde kulembera Pulezidenti Museveni. Alabanga ebbanga lye liggwako ate lamugoba ekiseera kyo tebakituusizza kuba buli aliwo kati waliwo amuvaako emabega amugamba bbaawo ngaffe bwetugamba Museveni nti bbaawo ne bamukyala Kyakabaale nti muveewo kubanga omulembe gwaffe guggwako nga tegutuuse kaleeto baleke kutufuula nga kutufuula kiraani na kikolino eriba nti mu mulembe ogwo nga tekiseera ekyaffe be bakiremesezza okutuuka abavubuka si ba mpisa mbi wabula babateeketeeke basobole okubakwasa obuyinza obutuufu nga nabo tebalemeddeewo kuba naffe waliwo abatugobawo tugamba baveewo kubanga tulina naffe ekiseera kyabalasa tetwagala kunyingiramu kaleeto embeera eriwo abavubuka tebalina mirimu abavubuka bakaaba. Awo we tugenda sigenda kwongerako kigambo n'ekimu wabula omusajja ayogedde amazzi. In fact nze ebiseera ebimu mbeera ku kubaawo nange ne ntunuulira abaana nga bakola bye nnali nkola nga nkyali muvubuka naye ng'ate babyongeddemu nnyo ne ngamba nti okimanyi nti abaana b'ennaku zino engeri gye bafunamu ssente ye etiisa omwana taba na waakola naye ng'alina amaka kitegeeza akugoba oveewo oyagenda enkya agenda kukuggyawo. Kakati omukulembeze olaba wotudawo oli mukulembeze. Simanyi oyo omwami yalowooza obukulembeze obuuka mu flying pan n'ogwa mu muliro. Obukulembeze lugendo. Era mukulu kalondoozi oba olibeera pulezidenti era kati ku saawa zino naye ng'olibeera. Kaakati
tunuli lagwe. Yes. Madamu nga tunamufuna yaliyo. Baby nga tunamuzara yaliyo. Yaliyo. Kati mana Uganda wanange chindu chino chiba kweza sanyo. Na ye mchitegele nti ukulembezi na uwoli. Ugendo tambula. President Museveni yaliye jakuba president. Nete chamu gana kubera msomesa. Techamu gana kubera mulunzi. Techamu gana kubera mujasi. Techamu gana kuba muyekera. Gwe oyagala kubera mukulembeze ani akuganye. Naye obukulembeze obukulooza nti omuntu ajja kujja kulembere. Mbadde ndowooza nti omuntu alina experience yagenda okujja kulembere. Nga alina emitendera gy'agenza ayitamu, nga agenza atula ebibuuzo ng'abiyita. N'atuuka ku stage eyo ey'okutuuka mu kisuubizo kyennyini mu budde obutuufu. Gwe oli kuki? Tuli bakulembeze. Nze ayogera naawe, nyinza okuba nga nkyali muto nali njogera nnyo, nali nfaayo nnyo, nga nnyina ebintu ebyali binkuliramu okunfuula ekyo ky'olaba nkola kati. Kati gwe ssebo, obuzibu bw'olina buli bumu, titwagala kuyita mu mitendera, ate munnange gwe mulembe guno, mulembe guno kagwirawo, tebaataaga mitendera. Kati awo obuzibu, kye kibabuzaabuzizza ne batategeera nti bakulembeze. Naye bali mu mitendera. Ne kusalawo tubalina bammemba ba Paalamenti abavubuka bato. Tubaliwo? Gwe bali. Kansuubire nti oli ku nsonga toli ku mwami oyo. Ndi ku mwami ongezaako kumulaga. Ayinza okuba nga mukulembeze gye naye kansuubire nti oli ku nsonga gye weetoloolerako. Of course. Ngezaako kubalaga n'abalala nti mwena n'oyo omuvubuka mwena. Abalowooza bwe batyo nti obu. Naye omukulembeze si kati ne President Museveni we w'omulaba. Tiyakera ku makya n'abutuulako. Yes. Waliwo process. Kati n'okati mulimu waliwo abali mu process y'okulembera eggwanga lino. Gwe ne bw'oba ng'olina bwogesi nga wayinza kuba nga sibwo. Naye nga waliwo kiri mu process ekigenda mu maaso. Ate nga bavubuka nabo gye bali. Kati gwe ky'ofuba okukola kwe kulinda ekijja nga naawe olina ky'okola. Okulinda ekijja nga naawe otambula. Nga naawe olina ky'owooli. Kuba kati olaba kati nga baga nti. Kati nga gino emikono. Oba omulimu gwonna gw'oliko. Kati for example obadde okola mu Pepsi. Kati nga president ajja kukyalira Pepsi. Abakozi bonna aba Pepsi baba omuntu obulaga nti bakozi baani? Ba Pepsi. Abe bwero tibabaayo. Era balaba omukulembeze bakubeebo, ababeera ku mukolo beebo, era n'omukolo guba gwabwe. The same to politics. Oba mu bakulembeze. Gwe omukisa gukusanzeewa. Awo banoonyeza omukulembeze w'anajja okugaba emikisa oba Katonda wana abakusanze okuwa byoyita byowetaaga mu nsi akusanga wa wetekatekera wa kuba ne mu nsiko buli omu teyagenda ate baagenda actually n'abalidde eggwanga nti bali mu struggle baopportunisi bangi balowo kyapiri abenyiga wawo ni babeera nga bali oke kati gwe oliwa kuba n'omulembe ogujja oyinza okubuta ba president kati ate nobanakola nga bino ono byakola nga tena bino bitakusanyusa tovudde mu nsi nga tosanyuse. Tugende ndowooza ku nsonga y'obwavu n'obunaku obwavu bannayuganda bannange luno lutalo nti gwe munnayuganda yenna ogenda kululwana ogenda kutuula ebigezo otya tokkiriza inflation weewaawo sabuni bamukuseera naawe kekereza nyigiriza sala amagezi oyo abadde atunda ebokisi y'esabuni ku kyalo ewamu amale wiiki nga n'omutisa gutunze egyamusuubula bategeere kubanga tumanyi bulungi nti sabuni ono mukwano ebbeeyi gyabawerako nnungi kituufu bw'aba aba wakati bulungi lwaki ffe tumaliriza tuseereddwa kuba ye mukwano ajja kugamba ntunda nnya mukwano yo aba atunda nnya n'akuwa ebokisi za sabuni kikumi ku kyalo oba okubisizaamu amagoba mangi nga n'emmotoka ekusanze ku dduuka gwe n'osalawo oseere kati naawe munnayuganda kubanga oli kyanoonya oyo agezaako okuseera anoonya kukozesebwa mu ngeri gy'atanategeeramu gavumenti yeprintinga essente endala olwo gavumenti baginyigirizza kati bw'ekola ebipapula ebirala osobole okusasula sabbuuni wa mutwalo naye ng'essente zinaabuuse kitegeeza omutwalo tegukyalina mugaso ate jjukira gwe essente ezo za wano
dola yesente kore nsiyo. Mchacha kore ugeda kanto wa magezi gaya kajia. Chijente gedenti. Juki na mwamu tuwa lulugu wako la angevye nsonga. Kato kukula mwuti mungwa sabukuna. Tugeza kugamba. Hii. Wacho kiliza omutu wa lugu waliwe tika no gamba ni nami. Esawa zino kukula mwuti gumu. Wansonga nti gwe owade owe extravagant. Obado ina kwangu ide. Kati damoka lugu. Wefude ntoso wala kubawa oku mwogo ina kulia mgaati. Anzi kakati for example. Aha. Ebi nabiyo nakati edda waliwe. Ya kulabi lako. Aha, exactly. Atu mkule mezi yali yageza kubalaga. Nti mwesibe. Mwefude extravagant. Kakati kubwa omulaba ze kutuwa anjisa. Wale agala kunabula sente za fe. Omulaba agala kutu kwa atakuluda wa economy. Government yetu agala nyo. Yali wade agala nyo abantu wadaba very peaceful. Kube mirembe jafe na weji mirembe jafe. Ni ya tete mjikoze sansovi. Chechiri cho government eba jirewe misoro. Basi renga te wali nsonge tegerekeka. Kwaani mwafo chite gira nti. Government ejewe misoro. Iyo ye sala sente mekanga teziri na uu. Aha. Kati ebe nawe nawe tunabitu nulida. Ni tukwe keleza. Kwanze kati inange ngenda ningila kumaduka onenda ba. Nezi supermarketi. Ogendo kulanga wanti bachakola ngayo bali bakola ki. Ngayo bali bakola. Ekitegeza ati bakola. Nabagenda musoma ke tsikirasi yo. Bajukira ye yali yamanyira gulo muti kwasa. Walo nabatabo sasabuni wa Uganda. Ngatayo sasabuni wa wano. Kati gwe mu kirasi ya fefa walwanyi. Gwe manya bumanyanti omuti kakati nga fe for example. Oba kufamu nalimba gulira ye box yo muti omwezi. Kati si kya bikola. Mbula miti mukaga mwezi na gumu. Gugu wako jirufu. Atene basigalanga bibamu. Amicha chaka pada ugede nsonga. Waluwe mbozi jituanyumi yako kema vika kawo. Duli ede tuwayambalanga suti. Nga zetake. Ze. Nekati bajukola mchiyembe. Atene usigalanga ulimusanyo. Aha. Nojukba. Nga yala isu. Kati amalala gembade mstuda agensimbie nyinji. Atene zunga te urusi. Inote wabade nyumanyi kuzifuna. Mugasale ko. Kati Uganda mujimu mnyele, tuwane wa mwuru taluwa inflation ni. O msubuzi ya ayagala zibala nyingi. Maybe hae ndo msubuzi. Walo no mtu politikale, aloza antibu, alo anisa ekonomi. Asobola kusule gwanga. Chukola babela wagamba. President government yekoze ochi. Chichimaringe no kubuza. Anti, government yekoze ochi. Mtu wabuza anti government yete. Wache sala mafuta. Bebo bakajajata. Bakajajata beba beda mwa ukuchiku kusesamu. Nenga beba lina pampu za mafuta. Kati gomu na Uganda liye wa mugezi. Manyanti ya wachivaga lukula kati. By the way, pampu za mafuta izi wenezi mbazi nda zenga na zaba na Kenya. Niwa kula kanti buli ugudo, niwa kugamba nti ya gundi. Kwenye ugamba gamenti muwe sente akusasiri. Tewali garanti tewali wana mujia ke miso utasiri. Echo tichiri yo. Kubanga government ya fejukila. Prices goze kwenye. Demand and supply. Goze kwenye. Kati wabula fetu kunye yene government ya. So demand ya dimini. Tugamenti anti sabuni. Kwa kati nakati nze ngawe benye jode nyingi lako mmaduka ni ndaba. Nti abantu ngejibali wa yole mtu mmaduka ni boge na wholesale suba biola kati ekitegeza abantu basibiemu ate webali ate ne botuongera okunyumyula era tujja kubaawo naye tujja kuba tuwakubye ekigo nga ebintu byenyaba byesalira boka ate nga tulibalamu ate nga naffe tukoze discipline kubanga bo badonya sukari weche eno nokulwaza kulwazi ebyondo zojja kubyesonyi sabuni wakoza buli banga, nukono na buli banga. Awalo nusango uliwa buwelo mwala yoza. Ateka mumazi stilu wae ilimu sabuni. Waliwa sabuni. Bionebe bigwe. Kakati yoli omusubuzi, ajja kwesanga. Na yu kupa sende zobi gula tozirina. Yu kusibanga basura sura waka. Mujia kusobolo kuruanyisa, chendu chino mmiezi mukaga musambu. Munano jakula wange bintu bikabyokka. Kubanga nengano ya feja kuja chemanyi government yange. President Museveni tatudde. Amafutanga wa mwai 2 weeks ziwe de tegeonge de kulinya. Echegeza wa bade wa plani. Temaraga guwa bugui. Munyele ku government ya mwe. Kubanga bine vyo kubanyi mize mboze mu merenga mjirondola. Bajogera lwachi. Elaba inabigende lwachi. Si kubagaliza. Opposition ni yateka umutima ntegaliza wa na Uganda. Kuba buli cheyogera. Eyagaliza ntalo, eyagaliza kulaba nga Uganda eyilika. Bogere ebintu ebikolimire gwanga, bono ne gwanga mu mawanga amalala.
era singa si president Museveni kubanti abagezigezi bamu investigating ne basanga musajja mugezi ne bamulaba nga musajja mulambulukufu ebintu ebimwogerwako nebigenda bimwogerwako byabadde byamusu naye bamumanyi era abo babyogera bebamaliriza nga bagobereddwa ekikolimu nti abo bayaaye kale bampeyo amasimu abiri gokka naye kansooke ndabe message wanene kubanga twateekawo ekibanja ekya messages abantu bayiteko okusobola okuteesa naffe njagala nsome ku bantu bano abali ku messages waliwo okay sergeant ebombo naye onagamye nti mbwangule kasawo kitunku nze nteesa wetagawo eddaala osobole okutuuka weyagala okutuuka oyo filosofe sijja musobola omuntu wawansi awulira eddaala ndowooza baba bamuwe ssente sikitegedde mukulu kalondoozi weebale era oganye nti otumidde nyo captain maama captain okay gwe sergeant magoge bombo weebale nnyo okubaako halo kale sebo nfune babiri gwe asoose Edison Kamocha. Esebo, Edison Kamocha. Lwaki madamu Kyakabaale, abavubuka abawagira opposition, abalaba ng'ekyobulabe. Ndoza be balabe. Abalaba ng'ekyobulabe ate tetulina buzibu bwonna. Alabe n'obundi gavumenti gye yaleeta nti basuluwaza bannayuganda. Bali eyo mu byalo nti bayigiriza abantu okukola ki nga bwe bagenda okukozesa ssente. Bajja bayigiriza okukozesa essente ezo kumala emyaka ena. Ssente zezimu. N'okutuuka mu kisanja kiri essente nga tezinatuuka. Oba bwobinga basirya. Weebale. Ndowooza ne bwe nkoma ku ono. Abakulu basaba ssente z'okusomesa nga zisinga ssente ezigenda okuyamba abantu. Oli ne basaba bilioni ana. Omwana ye homework agisaayo ikola ddi. Kubanga yeetololera omukifumbira ate bino ebigambo tabanga ali ku radio katwe obanga ebintu byonna biwulirera mu ngeri ya opposition asembayo halo halo wanyi muna amukulu kalondoozi tumfunye bulungi mbadde nkutegeeza ono mbwagule sebo sebo mbadde nkutegeeza ensonga yange nti omuntu akwagala okutuuka w'alaga tolowooza nti ojja kutuuka obuusa otuuke w'oteeka okwanguwa okutuuka wabula weetaagawo nti otambulira ku madaala kusa erisuka erisuka n'eryokubiri okusatu n'ekuuka ku lisookuma ekyokutaano kiyinza okuba ekizibu bwebuzibu bwe tulina nti nafuna uganda tubapa okay nkutegedde bulungi omanyi nze nsomesa luganda kati nga bw'okiwandiise bwe nkisoma sikiyiiya anti akugamba nga gye twagweddeko ku ngeri y'emitendera kati naye agezaako okulaga nti nate tendoozo ekigambo yakiwandiise bubi katumalirize n'ensonga eyo okusinga ennyo kankubule mukyakya tebanyongera mulala tebanyongera mulala jacob eddakikazi weddeyo kakati mukyakya kabula ensonga eri bweti amazima gali nti abantu basaba ssente nyingi lwaki tebakola lwaki tufuna ba social worker ngaffe basome social worker tetugenda mbeere tuyigiriza abantu okukozesa ssente bwereere omanyi tebakulimba eyo kati eyo essimu eyo gyakubye ngiwulidde naye tali ku ground ali ku radio katwe omuntu bw'amanya nti emboozi embi yekusanyusa bwajja gyakunyumiza ate toba nakasenge jaka disaninga nti engeri gye ndi negative sijja kusoma bya positivity kati oba olaba abantu abamu baliwo okukuyega bannaabwe kubakyamya mu ndowooza era gwe mulimu opposition gwekola ennyo naye bwoba mugezi osobola okulaba ebintu n'obitegeera nti wenna abitegeera mu ntegeera entuufu ekinaaba kisobye nja kitereeza naye bwoba ng'ogamba nti kisobye nga tonaba nakituukako kati gwe onootereeza ki kasooka byonna ebyo bibaawo ntandikwa bonna bagagabale byonna ebibaddewo bikyusiza bikyusiza individually gwe lwakuba tokiriimu naye bikyusiza ffe kati nze ndi example emu ntera okulabira ku kyalo buddaali we natuukirayo bwe kyali ne bwe kiri kati there's a very big change kati gwe tojja kulaba ssente nga zeetimbye mbukukyalo kino kirina ssente ekyogezako gamba ng'owulira biwulire abasinga bawulira biwulire naye omuntu waba akola ebirabwako enkyukakyuka na bino basomesa wabula gamba nti kino kyo strictly osooka kulaga byonna nti obirinawo n'olyokwewebwa ssente kubanga bagezaako okwekengera engeri ssente gye zigezezi fo ky'okufulootinga wansi
kugenda wansi atezi floating azida waguru kati government na chomu chiwobudi anti byebyo bukulembeze buno bulimu abantu kugamba abalabe chiwedde waluna abalabe chige abalengera wala okay kati bana abana baffe balengera nyo kumpi bayagala kaguddewo kagwedenga bomuli denti sente bajezi bwa myaka ena okay kubanga alaba ne wejiba myeze ena bachi so eyenkola mvubuka nunji naye ojja kwesanga nga nawe tekuyamba nga muntu kugaziya nsalo salo zebe byolowooza byoyagala okukola kuba oli muvubuka oyagala kuba bulungi kati wejeemu negativity ebintandika okubirawo gandi kale kino kibi naye nyinza okwongeramu obulungi bwe butirewe buti kati sibula mu kyakyaka bannayuganda bannaffe andi muwalaba bandi bubi musibule ate nga yampita wali badde tompita obumanyinti ojja kungobaganya musabye bannayuganda bannaffe mwenna tubagala nnyo tubasabira tuddemu mukama nga atuwadde ekisa kye nabakubye mwenna tubebaziza kale DJ Danster wa Magic Radio webale nnyo okubaako n'emikwano gyaffe mwenna abaliko nga bantulaba Jacob abadde mu control room Sebalumaika abadde ku kamera bannange bwe bityo bwe bimaliriziddwa olwaleero katulinde ekyabimba Kivumbi ajja leeta amawulire ag'enkizo kusatu. Ebintu bingi ebirungi ebikoledda gavumenti ya NRM bukyekwata nkasi mu mwaka gw'1996. Ebisinga birabwako, bino bireesewo enkulaakulana y'omuggundu, bikyusizza embeera ya bannansi, biyambyeko bannayuganda okufunamu embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo. Bw'okoze otya okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana, tuyungako mu pulogulaamu Amazima buli lwa Sande ku ssaawa 2 ez'akawungeezi.